Abavubuka wano basusse kusomera minisita w'ensonga za ssemateeka jeno kayindo tafira alipoota ng'eneesomeddwa omukwanaganya waabwe Moses Serumaga mwategeeza nga disitulikiti y'e Mubende bw'erimu amagombola 19 kyokka nga gonna gaweebwa obukadde 46 ezitabamala nga n'abamu baatuuka okuvaayo nga tebafunye wadde omunwe gw'ennusu tulonyeza his excellence the president nga batuzibikira tufuna mukisa kumuleeta eri omuvubuka wa bulijjo batulowooza nti okutuulanga e Kampala ne bategeerera abavubuka b'omu byalo si kya bwenkanya kuba ffenna tulina akalulu ke kamu ne tusaba nti bwe tunaafuna such meetings and such rallies one mujja kutuyambako okunnyonnyola abaana bano ku bulimba bwe babadde babawa basabye gavumenti ebadduukirire ne tractor wamu n'ekyuma ekikuba kasooli basobole okweyambisa ettaka ejimu eri mu kitundu ekyo okweggya mu bwavu naffe batulowoozeeko kuba ffe capital yokka Katonda gye yatuwa is the social capital and I believe our guest of honor that is the only remedy we can be able to fight unemployment. Min.Otafire abagumizza ng'ensonga zonna bw'agenda okuzituusa wa pulezidenti bw'atyo n'abasaba obutanyoma mirimu ne bajja okusobola okweggya mu bwavu nze ndayira bino bino byonna ngenda kubutwalira muganda wange pulezidenti Museveni ngenda kumugamba nti neerabiddeko n'agange abasabye bulijjo okutuula bakkaanya ku butakkaanya bwe baba bafunye bw'atyo n'abakalaatira okunywerako pulezidenti Museveni n'ekibiina kye NRM abavuganya muvumenti bambi nabo banoonya kubaawo sikyakoze buyono asabye bannamubende okubeera abagumiikiriza nga basaba gavumenti ebintu bye baagala era n'abasuubiza okubawa amasannyalaze ssaako n'amazzi amangu ddala muleke tukwate mpolampola ebintu bigenda okukolebwa Musa Kabogoza yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.